يا جماعة
Ne
taata ye mugenzi Joseph Kosa agalamidde e Buyijja Mawokota. Yajja ye mugenzi Paulo Kiyingi Luwombo naye agalamidde e Kabira Buyijja Mawokota. Nva mu nnyumba ya Joseph Kosa mu luggya lwa Paulo Kiyingi Luwombo mu lunyiriri lwa Nkantangwa, olunyiriri lwa Nkantangwa olwo nze ndukulembera mu mutuba gwa Namalusu e Bulyanga mu ssiga lya Lutalo e Buyijja. Lutalo yatuusa wano lwa jjajjange Lwoma, jjajjange Mbale agalamidde awo wansi. Jjajjange Lwoma we nnyanjula wano yantembeeta yantuusa wasawasaka. Lwoma amannya ge ye Lwasi Eriya Buzamu. Taata ye mugenzi Eriya Lwasi, Mukama yamujjulula alina kaseeta. Omukulu ono jjajja ye Buzamu, era omukulu ono yakulembera olunyiriri oluggya lwa Buzamu. Omukulu ono ava mu lunyiriri lwa Nansambu mu mutuba gwa Mpiima mu ssiga lya Luwanga Empami awo. Era Luwanga yamutuusa wano mu kifo kino kyatuuseemu. Simanyi oba Luwanga waali, naye ndowooza abantu baali badde basobola okukola ki okumulabako, naye ndowooza akyali kuli. Musajja Muganda ku saidi ya maama enkuyegezi kyamukubira enduulu. Ku saidi eyo waali ndowooza kyali badde kirungi maama najja oba bamulabeko maama ng'asituse. Naye ku saidi eyo muzzukulu wa Gabunga yeddire maama. Okusoma kwa Lwoma bwe mbanjulidde, musajja muyivu, yasoma bya kalimagezi n'ebirala byonna. Era musajja mukugufu nnyo, akoze ne mu gavumenti emyaka n'akolera ku bitongole ebirala. Ono ye maama atuzaalira Lwoma. Banange kalotono kubanga ne jjajja naye waali, badde nsaba jjajja naye tumulabe, jjajja mukyala tumulabeko. Jjajja mukyala ono ye jjajja mukyala afudde Eriya Lwasi Lwoma kyali. Maama tukwebaza nnyo okulaba ng'omulabiridde bulungi, naffe tulabe ajja kututambuza. Neeyanziza neeyanzize. Bajjajja abataka Katikkiro Lubuga
abalala soka mudeke mabali anage abataka jaja firuma mukolo wa mataka ila mwasu katiki wajaja abataka wa abu kusulia nilipe wa numato gamwe kutuwa njulira omutaka munamwe firuma Yeah.